okyalaba programu omuntu w'abantu tukyalina Brian Father Natoli era nga gwe abajagamba nti bannaddiini tebeesembereza bintu bya kinnansi wuno awonyeza ddala endwadde ensukka mu kkumi si kkumi lyokka nnyingi nnyo nzampadde lya ssennyiga Brian Father Natoli kye neebuuza abamu bagamba ku ddagala lino osobola oddira otoboloozi ekyokugamba ndoosa ekikolebwa kiti fe ekyokulota tetukikolerako oba waloose ng'onoolya ennyama ne bagikuttira kale guba mukisago nga baaguza ennyama naye fe twagala ekintu ekirira we kiva ti kye kino ebirooto byo tubireka bbali oli bwagaa nti aloota ddoote kasita oli awona fe tetufaayo naye ng'olondoola ku balwadde nga bwe najja wanompa eddagala nga nina sewasaina sensimeziwana olondoola ku balwadde bwo anti mbawa kadi bagenda nayo n'olunaku olw'okudda medical form bagirina ne mbawandiika ne mu register yange eddagala ekinnansi libeerako medical form tuzikola kuba kati bino linda kulya naye nga enkola yonna yonna twagala ebeere ya kizungu omuntu baagala kumpima puresa sukaali ng'ebyo byonna tukozesa byannanga ate kakati nga wali eggaba ntandise okukola bakebere n'ebyuma bino ebiri mu malwaliro era kati bulaza wirika ali nsambya ayiga bwe mba nga okujjanjaba okuba ng'ojjanjaba muntu ogwo omu ye mulwadde ate ye muntu omu akola kyajja n'akubuulira obulwadde mu kizungu bakwongera nnyo okukumanyisa obulwadde engeri gye bukola ki gye bukwatamu engeri gy'obujjanjemu kaakati muli ekinnansi omanya bikolo nti nno lya musujja lino lya kabutongo lino lya kukolola nemanyamu ebika ebya botanic names bino byetukola ki byetuweereza abantu nga tubajjanjaba byonna byonna nebiwandiika nebiteeka mu buwandiike ate nemanya mukujjanjaba okwo nenyongerako okusinziira ku betwava abalwadde nange ekyembalamu kyebaagala nga baagala ebya radiography byebya sikaani netulabako obwetaagovu nti bwe tuba tulina kiliniki abantu bajja ne bakubuulira ebikyekikuluma nga byetaaga kuvumbula nti kino n'omugamba kino kyekikuluma naddala abakyala era n'abasajja bonna ffenna tulwala kati lino byo byaki eddagala lino lyerimu ne liri naye kaakati abasinga tebakyagala nnyo okufumba lifaanana bufaananyi kaakati nga lino oli ayagala nti osse n'obujiiko busatu n'oteeka mu mazzi mu kikopo kya kyayi nga kijjudde n'osaanikirako n'onywa nga bwakola kaawa kaakati yenkola eno ne mu kibuga gye baagala naye nga zo endwadde ze zijjanjaba lyawufu nga bwe tutaddeko amanyi nti oli ayagala lyambiro lyakuddukana nti nga tumuwa eddagala lino nga tumulagirira engeri gy'anaalinywamu ate kati obuzibu buno buzzeewo n'obubeera bagenda babuwera bagenda babuwera ebyo tulibiraba oluvannyuma Brother Father Natoli osobola okuba ng'omuntu alina ebimwogererako byetuyita amayembe bagamba tosobola kumanya mulogo nga toli mulogo era tusobola kumanya nti oyo si mulogo naawe tolina mutono gwe ekyo kikola oti okugamba nti obulogo tebuliiro okuloga nabwe onnyonnyoddeko waliwo okuloga okulungi ate bwe nkuloga olugambo oba onyiika nenkuloga olugambo olwo naye kaakati byo ebyokuloga n'ebintu ebimwogererako nze nkimanyi psychologically omuntu ono alina ebimutabudde mutwe ayinza okuba nga yalwala nsimbu oluusi nga ddalu eddagala lyonna weeriri erisooka okumuwummuza n'agenda neyeebakka n'ebirala bye tumwongerako ng'eddagala ery'ekizungu kubanga nti n'ab'ekizungu balijja muno bwe balikenenula naye ate ffe tukuwadde byonna byonna nga birambirira watugambye nti gwe omu ku baalonda okulwanyisa sitaani olina ku bintu by'okuŋŋaanyizaawo n'ogamba nti bino mayembe nyina gwe nagajjako bino najja n'agamba mbiwaddeyo ebintu ebiringaebyo tugende tulina otusobola obifa bwebiri era kyenayagadde mujje
nebiri byonna byembuuza ligana amayembe agali ku kitabo mugalabireko ddala. Brother Father Natoli agenda kubanga abaku watutwala ewalala tulabire ddala ebintu bino babikola batya yamaloboozi bagakyusa batya twazze olunaku olwaleero okulaba obukodyo bw'abasamize mbu ya bumanyi katugende naye. Abantu bonna bonna betunnyonnyola abantu nga tugenze okubayigiriza ne bategeera be batuwa ebintu bino byonna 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 bye bino bye baterese mu nnyumba zaabwe abasawo abekinnansi bye babawa leeta ekintu kino olabe kwata ate bwebawe ndi otiiragi kino kyemankwatako kaakati abo be basiba abalongo babasiba bati kino si kyabasamize be basamize babisiba ne babiteekamu andi njagala oddeyo ng'ogumye tukwatwala n'ebirala biri byonna byonna ebito birabye ebyo byonna byonna ebyo kaakati abantu bye baterese mu nnyumba zaabwe andi bakugamba oteeke mu nsawo y'abajjajja n'ateekamu tazirya ne zikaddiira omwo olabye kaakati n'agamba kwata engabo yiino ogiteeke mu nnyumba lubaale kibuuka ajja kulwana ebizibu byo ng'oteekamu obusawo obwo buno bwonna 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 n'amaliba busawo bw'abajjajja kaakati obwo bwonna bwonna abantu bwe baterese ayinza okuleeta nga n'eddoola mweziri enzungu nga gw'ogenda ogula nyama oba lugoye ate ogenda kufa abantu bano bakakasa otya ntya n'obakakasa ne bakuwa ebintu bino kubanga bino ebintu kyekintu omuntu kyakkiririzaamu obulamu bwe bwonna obakakasa otya n'agamba anti munnyonnyodde njigiriza bulungi eddagala ndirina n'agamba banziba essente zino lwebabajjako oyinza okuzitegeerwa obungi bwazo okukola ebintu ebyo ate senga oli afa abaana ne babisangamu nga enyumba ng'ogireeseemu obuzibu abantu kye tubannyonnyola bangi abategedde nga bwe munaalaba ne basobola okubiwaayo. Brother Father Natoli, kaakati wano mu kitundu kyaffe kiri nagenze naye okubuuza nti omuntu asobola okukwatisa omuntu bwati oba ng'omusamize omuntu n'awona Katonda bw'aba akoze ekyewuunyo era asobola okuwona naye ffe tetuli ku byewuunyo ffe tuli ku kino kubanga ebyewuunyo ne mu bubanjiri mu ebiri nti n'olagira omuntu nti wona n'awona naye kati tuli kukolera ddala ekintu ekituufu ekyo kintu ali bukalango ebukalango sikuganye ebyewuunyo nze sibiganye naye kati waliwo abantu bangi bali mu kutambula lwa byewuunyo senga nakuyise wano nti mujje mwenna mwenna mbawonye endwadde ne mutawona okolawo ki kyeweetaaga okugamba nti abantu b'oyise ekintu onookibakolera kubanga ayinza okugamba nebukalango natuuseeyo nesiwona nengenda ewagundi nesiwona nengenda ewagundi nengendako nembasawo bano nga bwomanyi nesiwona kakati ssebo kwe kujja gy'oli tolaba nti abantu bali mu kutambula era kye nakugambye nti omusawo otasaanye kweranga obubula bubuulizi nti Brother Natoli waakuwa eddagala erya ssenyiga awe oba wakawunyamu ng'agenda ngoli gw'omubuulira era kye baba bagamba nti eddagala ly'ekinnansi teryebazibwa kubanga osasula luvannyuma. Omuntu ayinza okumala omwaka ng'asaba katono n'amukolera ekyewuunyo naye ate waliwo ekyewuunyo ekyembagirawo byetulaba ensangi zino omuntu ng'azze mulema n'ayimuka n'atambula omuntu azze omuntu ogumuluma akola aty azu nga tasobola olugira bwati nti awonye ebyo ebyewuunyo byogerako kyo nze siri omuntu awonye nze simulinaako mutawaana naye kyendiko kituufu ddala kiba abadde mulema kubanga jjuuzi we nnali omukyala n'ajja tiwali wetubadde nfunyeyo siringi zange emitwalo etaano gigino oli yatugambye nti ojja owenyera bwe tugamba nti aleluya aleluya ng'obuuka ndi mponye ezange ziizino nga kozi bamudiika budiesi oli akola bizinesi
kakati nebyo nabyo nebyagundi oyo babawonyeza kikungu nze sifu ayo bamwawonye ekikungu naye kyeŋŋamba kituufu omuntu yadde mulwadde gwe ate senga oli agenda mu ddwaliro bonna n'abawonye eddwaliro ne likala nze mba nnyomba ki ebyo byotakkiriza muntu kugamba nti yadde mulwadde nga si mulwadde naye nga gye biri bituufu ebituufu ebimu bibeerayo kubanga n'abatume baawonye abalwadde Petero ne Yohana ne bagamba tetulina ketukuwa naye mu linnya lya Yesu yimuka otambule n'agenda era Yesu yaleka atugambye mu linnya lyange mugenda kuwonya abalwadde naye nga si gwe mutindo nti ebyewuunyo bya buli ddakiika kivudde ku kyensangi zino okugenda nga tugoberera nnyo ebintu ebyamangu kibeerawo kati abantu bali ku bizinesi kyekyo kyokka wazifunyebwewo juuzi mwawulira omulokole nga agamba nina ekkanisa ttaano naye abantu mbabbye ekimala nze kwe kubivaamu bannange n'akyogera ku radio sapiensi naye abantu nga ne bomunnyonnyola ayinza okugaana abantu abamu balinga ettaala omutali katadu mu lutambi n'amafuta ate ekibiriiti si kyekikuggwako kaaka n'abantu abamu bwe bajja okubeera awo nebuuliza nti nawe ogenda kubeera katadu owaako omutali lutambi n'amafuta kati omulamu katono ate wano woolaba bwe tukomawo waliyo omusawo aliyo tugenda kubanga tulaba obukodyo abasaanize bakukola batya